Basta triendo le chivo zoche afetisose, nzikiriza mkubo ze chivo ze chilala, wana gambia mkama iba zibo msomba ziki na kilasi monita, msomba nsaba kumpa vula mkama kwa kuwa obubaka nga kwa kutuwa lila muntu, bracket message, na yu obudde ne bukubula, obugenda yu, kubanga abamu tubeera busy nnyo ku mirimu tetufuna na ofu. Musumba mba mujemu oba mukama abajja kungumikiriza wona we nfunidde akadde omuntu oyo muwa obubaka. Pasta, obimanyi bino tubeera busy you know. Kate mukama nakulabira ddala nga gwe osinga okuba busy ate era n'atuma gwe. Ekyegaanze mukazi wa Katonda. Ndi eno nzikirira nyambuka deri deri gw'oli mu kyaki gw'oli luddawa kyokka mukama era bw'agenda okutuma n'alyoka atumaze nti kati genda egindi oŋŋambire eddadirule omugambe nti eri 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 n'akadde akagendayo ne kakola ki ne kakubula ekyovudde tonnagenda waye sooka osirika ekyo tokyogerako misango gikyali muko n'akadde gwakakulebkalimu babiri n'akadde ne kakola ki ne kakubula naye nga siga nti toyagala kutuusa bubaka naye bw'ositukira ogende gayaaza akadde ne kasooka ne kakola ki ne kakubula abange mba njeemye kuba mutima gwange maakimanyi nja kikola mukama ntwala ng'omujeemu oba ngumiikiriza paka lwe nnaafuna akadde ngendeyo ng'ani akugumiikiriza mukama mwene yantuma anti kakati era ekyo kye mbadde kyagala okwefaananyiriza kye tubaddeko kiriwa kisoose kyogga nti mukama yagaana empale naki ate gwe n'osalawo ticha n'agamba ekyo kyawukana bali bakabaka babadde babiri nga bombi bafuga era nakyo bwe twagala okikyusa kizza mu bujeemu era nayo kijyayo kale katiwano tubuulire tulabe tujeme nga twekyusa tusaba off Katonda okutuma n'aga nti situka ogendi gwe weebuuze lwaki tatumye muntu mulala yenna nanti awe nange kyenneeva ekyo wali okyebuuzizzaako kubanga abandaba nga akimanyi ndi busy naye era agenda okulaba mu bwabbize bw'olimu ng'ate era nakiri ojja kisobola kubanga nze kyemmanyi Katonda takola nsobi tagikolangako kati bw'abanga takola nsobi kitegeeza waakugambidde gwe abadde omuntu omutuufu ku kiseera ekyo okubanga otuusa obubaka Katonda bw'atuwadde tuyina nno sisitimu nayo kanjogereko Lilian kansooke ndeete kati obubaka kati ng'ekirooto kuba kyo kiri komoni nnyo abantu Katonda agenda n'akwata ebirooto by'abalala n'abituwa ng'obubaka ayagala obusitula obutwale yeewa omuntu oyo kati nze bwenzi okuka bwe nti mba ntambula n'ensanga Lilian sokojje naloose wini nga yabadde atambula bw'ati n'aweta n'ayambuka akasapatu ke ne kakutuka naye nkalonda ne bajja ne bamusikasika noonaretinga ebyo ebirooto birina obubaka obumu obwekusifu ennyo obumu nga buli sensitive nnyo kati bwe mmala okusanga naye olowooza wini gy'ali eyo amaze okukyogera amaze okukikugamba gendayo olabe mba nyambuka amadaala n'ensanga Roni Roni sooka jje wano naloose wini olwo teruba lugambo anti bwe tutyo bwe tukola ekirooto okitikkoolwosoosokwaaaomulabye mumpeer ate okimutikka otya gwe baakiwadde anga babituleetera oba olya mu ofisi musumba gundi yaloose bwati ne bwati oba ekirooto yakikuwadde nga kyatambudde dda kyaki yonna omuntu agenda okufuna ekirooto kye ng'abantu abalala munaana bakitegeerekirina kituufu ontegedde tiya abantu munaana nga bategedde ekirooto omuntu kye yaloose ku mulala
eche chintu chichamu nyo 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 era gwa uliriza ngo obadde okikola olwalero tugenda kyenenya Katonda okujja gyendi nampa ekirooto kya wini nanneesiga nambululira obulamu bwa wini ekikulu ennyonza aba nneesize era nga nsuubira okuyimirira wan nsabire wini ekyokubiri ekirooto kisinziira ku muntu gw'okifunyeeko bw'omanya nti musabi kimutwalire nga jja bitegere waliwo abantu kati nga nze viki ekirooto lwaki tokindeetera oba oloose ndi bwerere oba oloose nkoze ntya nze ndeetera mpatikane n'ekirooto kyange kubanga Katonda okukuwa message y'omuntu ezimu ziba zitulabula nga sitaani alina kyakupangiddemu wiiki eddako awo kumpi awo naye ng'agezaako okugamba golokoka kati obeeko n'olutalo lw'olwana kati gwe laba bw'okireka kati nno ate abafaanana nga mmwe abaloota ne mubula siina kadde n'olyoka okiterekera emyezi ebiri ogenda n'okukireeta nga ne sitaani kye yali apanga kimaze okuntuukako kati nno ate ne wabaayo abanyiriza ddala kimala kuntuukako kale ekintu ekyo nnakiroota oluusi nga n'omuntu afudde n'alyoka avaayo n'ajulira kale bannange naloote naye ng'awoza nnakiroota omwezi mulamba emabega nga mu butuufu senga mugolokose ne musaba omwezi mulamba kweri obulamu bw'omuntu oyo tebwandibaddewo omusaayi ne guyiika lwa butatuusa bubaka abamu tubamenya emitima lwakukwata bubaka bwabwe ne tubutambuza mu bantu abalala 8 10 15 20 ontegedde kyaki yonna neetegeera ekirooto kya pasita naye nga mu kirooto kyabadde kliyanti kya musumba lwaki tewakisitudde n'okitwalira nnyinikyo nze mbiraba abaana bajja naga omanyi mami gundi yaloose ekirooto yakuwadde ekirooto kyo kati ng'olina kumunoonya omugeyo taata ekirooto kyange naye nga noona akubbirako baakimuwadde n'alyoka akikubuulira ate mu ngeri gyateeka kasimanye ekirooto kibula mu bwongo agenda okulya nga waliyo n'omulala akimanyi n'omulala akimanyi gwe nnannyini kyo nga tonnakitegeera kikyamu okitegedde riri ebyo byonna tugenda byenenya kaakati gw'atwala ekirooto n'okitwala ewalala infacti obwo nabwo busigala bujeemu kubanga mukama yakuwadde kiwa nnyini kyo ate gwe lwaki okitwalira akuuma geeti n'okimuwa nze n'oyo namuloose nze nga namuloose nga bwati bwati n'okisirikira omuntu n'abeerawo eyandisabye n'atasaba ate oluusi no okifunye n'okusaba tokisabidde ate nennyini kyo tokikoze ki tokimuwadde ebyo ebintu bituleetedde okkubwa kibooko ewa mukama kubanga ku nkomerero ya byonna Katonda akulaba ng'omujeemu obuzibu butuuse ku bannaffe tusirise ne messejezi ate nga Katonda yayogera kaakati Lilian bw'ofunanga meseji y'omuntu yonna gisitule ogitwale first of all meseji sigwaba wagipanze engeri gyekyazzeemu omuntu tewamusabidde nakumusabira nekijja kikwepangamu mu ngeri gy'otayinza kumanya gwe kisitule ogitwale oba yakikkiriza oba takikkiriza naye gwe ojja kuba okoze eki omaze omulimu ogwo ojja kuba omaze omulimu ogwo bwe kuba kulabula mulabule bw'aba waakukyuka akyuke bw'aba si waakukyuka n'asigalireyo ne bw'anaatomera ekyawandiikibwa kigaa bwe ŋŋamba omubi okukyuka n'osirika n'otomugamba omuntu oyo n'afa n'afiira mu kibi kye ajja kuzikirira naye omusaayi gwe ndigubalira ku mutwe gwo obanga gweyamutta era gwe aba amusse y'ensonga lwaki mukama akwata omusaayi gw'omuntu oyo n'aguteeka ku mutwe gwo naye n'agamba naye bwe nkugamba okulabula omubi n'omulabula omuntu oyo n'atakyuka bukyusi ajja kufa naye gwe ajja kuba owonyezza omwoyo gwo gw'atutta obubaka ontegedde so Lilian obujeemu kintu kibi nnyo naddala nga Katonda yakutumye bulimu ebintu eby'enjawulo nze omuntu gwe nkyasinza okutya ye Yona yajeemera Katonda mukama amutumye alina obubaka bw'alina okutwala Nineevi
abana be bazikirira bafa ekibi kye bakoze kirinnye mukama omanyi Katonda yeewuunyisa alina obusungu bungi ye atajjudde okusaasira okungi ennyo kaakati bali boonoonye be bakoze ebintu omuntu yali akozeeko ekintu n'owulira nga oba kubanga gwe Katonda wandituuze mutugiti nnyo kaakati ate wakati ng'akoze ekintu ekifaanana bwekyo ate ayagala yeenenye amusonyiwe simanyi olaba Katonda kati nina evi baali bakoze ebintu ebibi obusungu bwa mukama n'alaba nga buli nnye ng'ebibi byakwe biri nnye paka ku nnamulondo ye ng'ekiddako kuzikiriza nina evi esaanemu ekibi nga kimunyiziza naye ate ng'anoonya n'alabula abantu bano wakiri beenenye omanyi lwaki Katonda enkola ye eri bw'etyo kubanga nakugamba wano kye muntu yenna akoze ekintu ekikyamu tabeeragiye kati Katonda asigalamu kalina agaa nti naye sitaani yamukozesezza senga ategeera amazima n'ajja mu maaso gange ne yeenenya ekisa kikyaliwo okitegedde kakati mukupasita yona bamutumye Ninevi n'agamba abo abantu nze mmanyi Katonda ajjudde ekisa bwe mmala ne mbagamba bagenda kwenenya Katonda abasonyiwe ate ng'abantu abo batemu nnyo basi oba bafa bafe pasita yali muzibu ansingako pasita yona nga tagansijja bagamba busungu bwa mukama wakiri kabububuko baba fa bafe ate bwe bamutube Ninevi yali nnyo ezigenda Ninevi yakolera ddala ng'ekibuuzo kyo ng'afuuka bize mu birala gye batamutumye omuvubuka yali nnyo kyombo kye Talusiisi n'atamanya nti Katonda basemberera musemberere Katonda tebamudduka ontegedde mukwano mpulira pasita kati kiri kyogaye nti anti tubeera bize tosobola kubeera bize nga oda ya mukama ezze in fact oda ya mukama is the cause of your being should be the cause of your being busy okay kati kye ekisobola okufuula bize ekirala nga ate Katonda ayogedde ate kiki owooza ate twambuka tukirira kiki ekyo kyoyambukako nga mukama ayogedde owaayi pasita bannange yona kubanga tetunatandika ku byawula yajeemera Katonda naye ekyasinga okunnuma mu sitoore ya yona abasuubuzi bonna abaali basuubudde batisse ebintu byabwe ebyennyanja byabwe byonna eryato yona lye yalinnya abatisse engoye abatisse engege enkalu abatisse toilet paper batisse buli kyamaguzi kyonna bagenda mu kibuga Ninevi maduuka kugagula naye olw'okuba omujeemu alinnye takisi yeemu naawe olutalo telwatabuka mu kkubo kankusomeregeza obujeemu bukubya n'abalala bukubya n'abalala abakuliraanye omuntu omujeemu abaliraanye bonna bafa kyekimu banange bw'oba mujeemu toninaana ate kati kino mmaze okitegeera ate nga nkutegeera nti era wajeemera nga nkwesembereza katulabe yona essuula esooka tulabe olunyiriri wano mangu nnyo yona essuula esooka olunyiriri olw'okuna n'olw'okutaano yona yes yona chapter 1 verse 4 and 5 bayibuli egamba bw'eti naye mukama n'asindika empewo ennyingi olwo n'alinnya ekyawa ekyettalusiisi ye lwaki zitandikira ku lwakusatu ontegeere bulungi naye yona n'agolokoka okuddukira ettalusiisi okuva mu maaso ga mukama n'aserengeta eyopa n'alaba ekyombo nga kigenda ettalusiisi awo n'abawa empooza yaakyo n'asaabala omwo agende nabo ettalusiisi ave mu maaso ga mukama naye mukama n'asindika empewo ennyingi ku nnyanja omuyaga omungi ne guba ku nnyanja ekyombo ne kyagala okumenyeka n'abaavuga ne batya ne bakabirira buli muntu Katonda we ne basuula mu nnyanja ebintu ebyali mu kyombo bakiwewule naye yona naye yona yali ng'asse mu kisenge eky'omu kyombo ng'agalamidde yeebasa otulo awo simanyi olaba yaleese omutawaana gwonna ye yeebase kyokka agenze n'okwebaka akoze eki yeebase ne basuula ki ebintu by'abantu byonna basobole okuwewula ki kubanga omuyaga gwayitirira nga balaba essaawa yonna ekyombo kye bagenda
neba gamba banange tukendeze ku buzito kirabika mutise nnyo byamaguzi banange ne bakwata ebintu by'abantu omuntu kapito yenna amugyeyo mu dduuka azze kutikka agenda atandika obulamu awo we baakoma ababadde batunze akabanja bagende batusuubule hardware ke kabanja kobadde nako otunze maali yonna yasigala mu nnyanja ne bazikira lwaki mulimu yonna mu kyombo Katonda alina gw'anoonya bakoze ensobi ne balinnya ekyombo kye kimu n'omujeemu ontegedde mukwano so ekintu kye bayita bujeemu ate n'okujeema tekuli mu maaso ga Katonda yekka naye okujeema oluusi tujeemera n'abantu bakama baffe sibonaakugamba ekintu n'owalaze empaka